Nga bulijjo kali lugambo wammwe Promax gwe kasitowulira ka notification bell omanyanzize. Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine we yavaayo n'agamba abantu nti tugenda nnoonya akalulu, tugenda kalonda, tugenda kakuuma, tugenda kabanja. Ennaku z'omwezi nga 15 we zaatuuka, 16 ne zituuka, 17 ne zituuka, bantu bangi batandika okumookinga bannankyukakyuka nti nga temubanja kalulu. Wabula mu kwogera kwe teyabagamba nti tugenda kabanjizaawo there and then. Teyakiwa time nti bweti bannayuganda ensonga y'okubanja akalulu balabika bakyagiremeddeko. Omukyala amanyikibbwa nga Zulaika yavaayo n'akola post nga ziri mu paati ng'alaga ensi butya abasajja we baafutyankamu akalulu ka Robert Kyagulanyi Ssentamu wali ku National Tally Center e Lubowa. Omuwala oyo yakola post, yasooka n'atuwa paati emu, n'atuwa ey'okubiri, n'atuwa ey'okusatu, era zonna mbadde nzikola. Yatuwa n'ey'okuna. Yagenze okulaba ng'oboolyawo abannayuganda muyinza obutabitegeera bulungi nnyo. This woman went ahead to make a full video telling Ugandans kiki ekyaliwo ku lunaku ennaku z'omwezi nga 15, ennaku z'omwezi nga 16 ne 17. Because omukyalo ono was one of those people that got a chance to be selected amongst the few okubeera ba observer wali eri ku National Tally Center we baali bagatiragatira results z'omukulembeze w'eggwanga. Yakoze video and I got a chance to have the video. Era njagala muwulirize ebigambo by'omukyalo ng'ayogera ekyali ku Tally Center. Erwo katukome. Ngenda kwogera ku nsonga ezali ku Tally Center kantokere kwezo. Mali twogere ku nsonga endala ebigenda mu maaso. Ebirala bangi abali obyogerako ensonga lwaki sigenda nnyo biwabudde bungi naye ebya Tally Center abantu batono abali obyogerako and I think it is very necessary abantu abataaliyo okumanya what really transpired there. So like I said, this information is not private. Ngawe nabategeeza nti ino information okusinziira ku gyennabawa okuva mu part 1 teri private wadde n'akatono. Abantu abali ku Tally Center ng'abantu tugeze nga abantu nga 6 ku 7 if not 8 if not 9 if not 10 abali ku Tally Center. Buli muntu yona yali exposed ku eno information ng'ogyeko ebintu ebimu abamu bye batamanyi byali going around ebitali mu tent ennene. Twasooka n'olunaku olw'ennyininyini lwe twalonderako ku Lwokuna nga 15 lwengina okutandikirako ddala nga tutuuse ku Tally Center. Like I told you, security wali teyali ya nafu wali tomala gagiyitamu okuva wotandikira paka wotuukira munda nga okeberewa emirundi miyitirivu nnyo nga lwonaakuuma moteeka zibbaga ne oba olina bbaga ovaamu mu motoka n'oteeka wali buli kyonna kyolina ne bakiyisa mu kuuma. So okutuukayo era sikiru wadde ng'otuuse n'ogenda n'otwala emmotoka mu parking era waliwo akuuma akalala ke walina okuyitamu paka n'otuuka w'olina okubeera. So TV eyali ekkirizibwa okulaga ebintu ebyali bigenda mu maaso wali yali UBC ne NBS. Ze TV bbiri ezakkirizibwa okulaga ebintu ebyali bigenda mu maaso wali. So olwo lunaku lwa 15 ssaawa zaali 4:30 ne tutuula ng'omukulu azze okutuwa results. Eno baali babalo bwaba MP nga bugenda mu maaso naffe eri ku ssaawa 4:30 mwami Byabakama yatuwa results nga we nazibateerayo wali mu nnaku ez'enjawulo. Najja n'atusomera results ezo. Candidate bw'ati ayina afunye obululu bwe buti so far. Yagamba these are the provisional results.
ebyakajja n'atusomera buli candidate n'atusomera nti zino ne olunaku ne twebaka nga Mr. Museveni yakulembedde naye nga tatubulidde nga bwenze mbagamba tatubulidde nti results zino zivudde wano ye yajja n'atusomera mu dakika ndoza nga 15 candidate bwati ayina zino ali ku percentage weight ona ayina zino ali ku percentage weight paka bwe yatuuka ku Mr. Museveni yali yasambayo n'atuleka nno nga ye yali waggulu ekyekiro dakika 15 n'atugamba good night tugenda kuddamu ku makya mbawe results endala fena ne tusigalaawo nga twewuunya zivuddewa za mu district ki oba region ki kale kugamba fena ne tubeeraawo nga baki abasiru nga buli omu abuuza mu ntibane ezivuddewa nga fena tetumanyi. And if you do not understand the language I am speaking, please you tell me so that byemba njogedde mu Luganda at the same time nziramu byonna byonna ne mbyogera mu Luzungu. But if you are so far okay with the language, please. So the second day, that is 16 kumacha, yatugamba komawo ssaawa 3 okujja addemu atusomere results. So byenjogera wano ebisinga nabiwandiika era ne banjogedde figures gye ziri naziwandiika, so you relate. Kakati natugamba kumacha okwo yatuuka ssaawa nga ziri mu 4. Naye this morning yali different. Kululi abantu bajja bangi. Tent nejula. It's a mega tent. Eno tent yali nene nnyo ngovude size chi I don't want to lie, but it is very big. So abantu bajula. It happens nti nali ntuula wa mabega waba babayita ba head of commissions nga wentuulaawo ababeera ba protecting ennyo. Kakati bwe yatusomera ku makyago n'atusomera results endala n'addamu n'atugamba nti kati zino results ze ziriwo. Buli omu n'agenda ng'amwongeddeko obululu ne percentage ng'egenze erinnyako okusinziira era ne bifuluma nga bwe yabitulekera ekiro wali nti Mwami Museveni yaliidinga. Kakati ng'amaze okusoma abantu ngera bazeemu okwebuuza results z'otusomedde zivaawa. This is when he asked one Julius Muzaye mwogezi wa EC n'atulambululira nti results zino ze mbasomedde babalage wali ku screen zivuddewa. Kwe kututeerako district n'agamba for example district ya Oyam kati eyali ku PC n'atuteerako ku screens zaali screens 1 2 3 4 mu sides zonna ne batuteerako eyo district mu details nti district bweti ba performance be bati ba candidates ku buli polling station eyo yokka district gye yasaako bwati omusajja n'atunyonyola bulungi ngera we nabagamba. Kakati bwe baavaawo of course eyo session bwe yaggwa wabaawo eya evening n'atugamba tujja kudda ku ssaawa 3 ez'ekiro ne tumulinda ku ssaawa 3 ez'ekiro. Kati bano abakulembeze b'ebitongole ebyenjawulo people from different organizations buno obudde bw'okumakya bwe bakozesa y'ensonga lwaki yatuwaako ka district kalinga nnyonnyola bano nti bye mbasomera results zivudde wano n'atuwa byatulagirako okutuwa byali biva mu Northern Uganda. Like there are some people who ask me, don't you have results from Northern Uganda? I do have. Uliwona oyagala ne bongamba district chi nina results ezo tezaali wonti buli ombazimu wadde bwezi. Like I said, abantu ze batatulaga ku screen waliwo bu laptop naye nga ba presidential agents be babulina n'aba EC n'ab'ebitongole ebyenjawulo byaba observers ab'enjawulo. Nagenda nga nkozesa ku PC z'aba presidential candidates nga nkapturingako ebitali ku screen kubanga ku screen tekwaliko details zonna nti for example
mu district ye bweti Mukono buli polling station candidate ono yafunako zino oba president ono yafunako zino nedda naye mu buno bu laptop bali mu maaso g'abana abantu bwalinga mu details ezo kati this is how I came to find out inti zino details ze batekanga mbana abantu abatono abasobola okuaccessinganga buno bu laptop obululu mwe bwabbibwa so mwali mu polling stations nyingi ezitali gazetted and I think we nawadde nsoma ku musango gw'aba NPP gwe baatuteyo bataddemu ezo polling stations empya ze batonzeewo mu bitundu ebyenjawulo for example Nakaseke ezo polling station Honorable Tamaguzi ze yateranga okwogerako ze baateekayo eyo it is called Shen something like that batondawo polling stations nga nyingi ate ne baziwa abalonzi bangi of which nga majego kage gasinga okuaccessinga kuba abantu ba bulijjo batya okolachi okukwatagana n'abantu aba security kati inga kwezo polling stations kwe babiro obululu okusinga ekyokubiri inga polling station wejjanga eina abalonzi for example abalonzi 5 nga president Kyagulanyi afunyeeko obululu for example 18 oba 19 oba 2 kale nga kuliko candidate omulala oba afunyeeko 01 or 02 what they did inga for example Mwami Museveni afunyeeko obululu tugeze 9 inga president Kyagulanyi afunyeeko obululu 19 so what they did bagatanga abalonzi ba polling station yabo bali bameka nti 5 bana bafunye obululu bwabwe bwobagatta bali bameka tugeze bagwira mu 220 kati nga yewo obululu obute exceeding abalonzi bali ku polling station eyo obuba bubbi obuli smart kubanga ekisinga okwasa omubbi ebiseera ebisinga bana bagattwa numbers ku DRA forms bagattako enamba ne exceeding abalonzi abali mu kitundu ekyo kati abwe bamukwatira nti yakoze eki nti yabbye so kakati leave alone by abaleta ngo obululu already babutikinze that is number 1 ekyokubiri abalonzi okubanga baba ruisa baba malira obudde nga bagize ku polling station yabaga nti obuma tebukola that was also another way okubba obululu kubanga omuntu essaawa 4 namba ng'ozimutidde abantu bameka abali badde balubululu bameka bali badde balondedde mu ssaawa 4 kitegeeza naawe okendezeza essaawa 6 babanga bwe batandika okulonda kitegeeza obululu buno bwonna bwe balironze okuva ku ssaawa mpaka ku ssaawa 6 obukendeza obuggyeko so kati bano abazze okutandika okulonda ssaawa 6 paka ku ssaawa 10 of course abamu baba bazzeeyo abalala bakooye babyetamiddwa kati ababazze abalala bwe babasanga mu line ng'ate bagamba nti abalonzi bwe tubasanga mu line obudde basanga mu line bonna balonda polling stations ezimu babagobanga nti yakulonda kuwedde mugende nga tebalina kyakukola so kakati like I told you tale sente endala yaliwo behind mutente no gye twalimu nga gye bagattira buli kimu era results entuufu bo bazirina leave alone feze batuteerangawo so basooka ne batuwa image nti Mwami Museveni alidinga mu Buganda kubanga after nga zino zonna results bamaze okuzituwa batuleeteranga for example Buganda region ne bakuba wali map nga bagijuza yellow yonna kati bagenda bateekamu obwa red obutonotono kati kala zine endala nga oyinza n'obutalaba bakataddeko kadoti butoast so yasooka n'aleeta picture nti Buganda region Mr. Museveni agiwangudde nga bye bateeka ku screen abantu abaliwo ffenna bye tulaba ife abali ku Tale Center twali tulaba TV information gye twafunanga yalinga ku masimu ng'omuntu akukubidde essimu ate n'essimu nga toswagirwako bbanga ddene like I told you ebeera kutukako oba kusindikira message ffe twali tetulaba TV ebyo byokka mwabaali ewaka abamu abasobola okulaba TV bye mwali mulaba ffe twali tetusobola kubiraba
wabula ezo results ze yajjanga n'asoma n'atuwa naga nti ono alidinga ono ali mweno ziba abateerangayo at a particular time. Kati feri nga bamala batuteerako details endala nti mu Buganda region for example Mukono for example Mpigi nga kuteerawo mwana wangudde nnyo map ya Uganda yonna ne bagijuza yero kati nga ka red agenda kateekamu. So kati nasoka nakuwa impression nti wonna wobadde oyina essuubi mu Buganda nawo bali mu kuwangulirawo kakati linde ekijja si muntu. So tusaasire ffe abalinga ku bunkenke inga omutima gwo oyina omuntu gwosuubira gwoyagala okola ki awininge nga oyina kuba na ka radio. For example esimu yerika ka radio oba ka radio ko wajja nako nga koyinza okuwulirira ebi happening ki wabweru kiringa nga we banakusiba mu kkomera inga tewali ava bweru kujja kunyumiza kibeera bweru. Omuntu ayina kikugamba nga azze kukyalira nti kiri eyo nti kino kyekiriyo naffe bwe twali mu Tale Center okujjako abafulumanga kubanga wali okkirizibwa okufuluma singa baba bamaze okuwa results kubanga ekyekiro kyonna osobola nti anze kanfulume ngende neebaka ewaka nkomewo enkeera. So kakati nga bw'oba wafulumye gy'oyinza okufunira information yonna naye nga wano munda oyinza obutagifuna bulungi. Now bwe batuwa impression nti batuwangula mu Buganda kati ekyali kiddako kwali kubba kalulu kaba MP abali mu Buganda kubanga eri results already ze baali batuwadde baali bagamba nti Buganda Museveni akoze eki agiwangudde. So it is on the last day, the third day we bajja okutuwa updates endala nti kati now Mwami Kyagulanyi ali mu kulidinga Buganda by 48.9 naye amudiridde Mwami Museveni ali mu 47 ngolaba kamagini kamusingako keeko. Kakati bwabanga mu Buganda mwe tugamba amaanyi mwe gasinga okubeera amangi ag'opposition abawagira NUP inga okumusinga totuuse na mu 50 kati awaba ali mu kulaga nti ate eri gy'otalina maanyi asobola okukubirayo kati obubbi eyo gye bwasinga okubeera. Nawo batuleetera Busoga ne batuleetera Kamuli basooka tulitira Kamuli bwe batuleetera Kamuli nga batulaga nti NRM wangudde Kamuli ne batuleeterawo ne bu district obutono ebyo ne biggwa kati ne batuleetera Northern Uganda ne tufa. Bwe batuleetera Northern Uganda ne tukola ki ne tufa kale eyo tuveeyo. Kakati nga baleese Northern Uganda olwo olunaku lwe lwali lusembayo era abakungu baddamu bonna ne bajja obunkenke ne bubeera ku Tale Center obunkenke ne butujjula ne wobanga wali ogenda mu Toyi nga waliyo abakuumayo ababeerayo waakiri beefuula buli kaseera nti nabo babadde bagenda mu toilet ni aba uniform bulijjo ddako tubabeera wakutunuulidde bulijjo dda wabeera wakutunuulidde. How did I come to notice that nti waliwo we bali okutaalingira tenti eyo gye basaawa emabega abantu mwe beebakanga abaali batazzeeyo waka oba emisana abaali bawulira abaagala okwebaka mu tenti ey'okubiri. Naye mu tenti eyo still waaliwo akantu akatonotono weebatike ke basakolinga ng'abantu gye batudde eyo results we zaatuukira nga we bataalinga. So I happened to be one of the people who went to sleep there. So the moment I started hearing bagata phone wanake olowooza gundi yange tebayagala gisalako. I'll be back. Live yange either bagisazeeko oba kuba sikyabiraba. Alright,
Ladies and gentlemen, yoyo omukyala Zulaika abadde akunnyonnyola ekyali ku National Tally Center. Byonna bye yannyonnyola nga abinnyonnyola mu post. Yasazeewo n'agamba no, kati kankole vidiyo oba oli awo mmwe abatawulidde musobole okumanya exactly what really transpired wali eri erubowa ku National Tally Center. She happened to be one of those few selected okubeerawo nga ba witness nga bagattagatta, wabula agambye ebyali ku Tally Center eyo tekwali gatta, wabula kwali kwanawunsinga. Era n'akutegeeza nti waliwo tenti emabega. Abasinga beebuuza, twalinga tulina ebibuuzo twebuuza, tenti eyo gye yayogerako mu posti Zulaika yagimanya atya? Avuliro n'akutegeeza nti tenti eyo emabega waali another tent abaagala okuwummulamuko gye baali bali bwe yanotisinga tenti eyo endala bwe baali bagattira ebituufu. Ngeno byabaka bamuweereza kanooti nti owaaye wane Masaka Museveni afunye zino, Bobi Wine afunye zino. Kumbe nga bifu. Kuva strange kwoli.